Banalatemba okuva mu bibiina ebizannya emizannyo gya theatre nga bakulembeddwamu Maria Mundagiri ab'emikiibi nkaaga okuva mu Afri Talent n'abalala nkumu basisinkanye okutema empenda ku ngeri gye balina okuvumbulamu ebitone ebijja ebinaatwala ekisaawe kya Katemba mu maaso. Bano bagamba nti Katemba ddiridde nnyo nga ke kaseera baddemu batereeza omulimu gwabwe. All these things, to take him home, take him to the product of the energy, to the pricing of energy, to the placing of energy, and how to promote it. Now, yet, I still insist you guys, you don't deserve to come out to know you about our professional. I'm not here, but give up to them into your family, no matter what you're concentrating, so we need to identify our problem. Wakati mu nsisinkano eno bakubaganyiza ebirowoozo ne babuulira n'abo abaakeegatta mu kisaawe kya Katemba obutaddirira wabula bongeze ku mutindo wamu n'okukozesa tekinologiya okwongera ku buyiiya bwabwe. Abagenda okubeera ku siteeti eno nga tolina bukugu, when you don't have the expertise, togenda kugiriryako. Nolwekyo twetabire nnyo Andrea Sebagala okuva ku Uganda National Cultural Center wano wasinzidde n'ategeeza nga bwe balina pulaani y'okuzimba theatre ez'enjawulo okwetooloola eggwanga lyonna. Tulina enteekateeka, kuba tubadde n'enteekateeka era tukyagipushinga enteekateeka eyo, era bantu tuteeka regional centers, cultural centers, regional cultural centers mu bifo eby'enjawulo mu Northern Uganda, mu Western Uganda, mu Eastern Uganda, okubanga nayo kubanga waliyo ebitone. So nteekwagala okubanga tulina ekizimbe n'enteekateeka nga gye tulina wano ku National Theatre nga eri mu bitundu eby'enjawulo. Olwekyo twongera okusaba gavumenti ne paalamenti ne Minister of Finance nti enteekateeka eyo nga nammwe mugisabye, nga Banalatemba bangi nnyo bannabyamizannyo abali wano abagisabye abayaayana nti ati si wa mu Kampala yokka. Nolwekyo tuteeke structures nga tulaba mu local government mu bifo eby'enjawulo. Ate ye Maria Mundagire nga naye Munnakatemba agamba nti ke kaseera Banalatemba bano bafune amaka gaabwe ag'enkalakkalira kibasobozese okuddamu okwagaza abantu emizannyo gyabwe. Wabula ono asabye Banalatemba banne okufuba okusoma wamu n'okwongera ku kumanya kwabwe bwe baba baakuteeka theatre ku ntikko. Ate ye general manager wa Delta TV nga naye Munnakatemba Haji ab'emikiibi nkaaga agamba nti Banalatemba balina okuyiga obukodyo obupya okusobola okutambula n'omulembe nga balina okukozesa emitimbagano okwolesa ebitono byabwe. Okutambulira ku mulembe gwa business, n'okutambulira ku mulembe gwa TikTok, n'okutambulira ku mulembe gwa Twitter, gwa X, n'okutambulira ku mulembe gwa Facebook. It has got to be there. Buli kintu kati nga bw'obeera buno kakati mukozesa kamera eyo gye mwakozesanga edda. Yeah, you're using something different. So tugenda na ku mulembe gwa AI, theatre has got to adapt it and bring over mulembe. So people should bayina okuvaamu endowooza ya kuzannya mizannyo ono akabati myanga ewatali agenda kubakwasizaako wabula bo bennyini be balina okwefaako kuba be bannannyini mufu. Ate teri muntu agenda kukwata silver plate agira omuntu amugayitimutandikira nedda ku
kusamba kaji pedawe tuwaje yelawa ina kusamba wakulenga wabaje it's tight kutandika especially sena bino netu waina chafola waina kutama yembeda wili yiku waino kubigwa wama lukwe wiko then stand up pedawa jambule leka tipo bati ukwa bati ukwe wiko yiku wajia kubigwa wandeme Peter yabadde kwa Delta TV amasukuru.